Yes, mba niliza kade kano mwasibi mutia muli mutia. Introduction ya nape ja Florence. Mbina masa wanaba tanza kakasize chidu kusani haku medilubuwa. Nganda kwambi kutusa kwa vyo nabiyo na bajita Faadi TV. Yuji mwasibi mutia muli mutia. Faadi TV yuji Faadi Yugi News. KB TV yuji kusani ki ala TV Uganda nao. Inu bajita Faadi Yugi News. Awali Saudi Arabia amba tumedeko kusani mugwanga ilia kata. Mchivuga riyali Saudi Arabia wali Doha. Mukata bagamba nti muli wa manyi nyo onamubuza nti is your husband Ahmed Ruwa let us stop pretending and fooling people. Actually you are not my friend, please. Banange na batanzi cyakoze nego lengera cyakoze munne nabatanzi chakozi atagiza Ahmed Rubowa nalyoka amuvuma bensho ngati abasinga bamukola chi bamumusibako nti mwami we ero nabude nagama nti is your husband Ahmed Rubowa is your husband, let us stop pretending and fooling people. Actually you are not my friend. Dengira baina ingeji wako zemu komenti eno. Enge la guinda batanzi. Sebo yata aginze gundi. Yata aginze Ahmed Rubowa. Wali wabade mbuza. Wali mkoto kwa Twitter. Mbuza kusonga za Ahmed Rubowa. Ila wensonga antia basinga bakulachi. Bamu musibaku. Ila basinga mbuza antia Ahmed Rubowa mwami wobawo. Kia chatuka wakati wana batanzi. Kusani aromatic entertainment group yoneno kutuwa alizamu. Naba tanzingaya abatia wabubi. Denge jiata ginzemu. Amakuru Ahmed Rubowa. Comment yone ya jikuze na lunakuru wakumeka. Waisewo kenaku ndowoza. Waisewo kenaku. Yamuta ginze sebo na alioka mkulachi. Na alioka mwisa omega. Denge la comment igwe. Alaganti Rubowa. Taumanyi sina mkuano gwe. Is your husband Ahmed Rubowa? Is your husband? Let us stop pretending and fooling people. Actually, you are not my friend. Please. Naba tanzi wato ya kozechi. Wato ya mutakizi. Yaga mbati ya wikoye. Hiyo kumusiba kwa musajja. Ulikaseda is Ahmed Rubowa is your husband. Bichi. Yaga mbati ya wikoye. Yaga mbati Rubowa. Tabe langa kwa mkwano. Gwenenga atajuki ya naba tanzi. Yalimu aromatiki. Era abasinga nadala yu company ya Jango Productions muyamujja ne mutwale ya DSTV ogenda okutani okubaza nyira film ne stars no alaganga atamanya aromatic entertainment era abayisa mu buyisa gali obakye kyaliwo wakati wabwe tewali amanyi nenga munnange byebyo abimu kwe bitambula kadi yabachawa buli aliyo na mpija ya mchiawa tebachenyiga ya munyigira bitia. Banda ngechatuka wakati wababili wano tewali amanyi sina babili kati nilubo wabamu gaseko wabamu kwa chinda batanzi tewali amanyi nenga yachawa grupo ya aromatic entertainment yabachawa ibya dala na mpija atekateka kuanjula mbina masa wangina kwa mikutusa ko masao. Bajita Faadi TV ujimwa nyo kubanga mu followinga nsonga zezo naba tanzija bachiawa nyo ngabo kiwulira. Eo ngavute ngezi kusadize ne wanampija Flora. Oba nampija Florence. Unavule na confirm nga nagamba ati banji bamusaba introduction. Bamusaba omwami agamba nti mchue mutayimu. Omwami ajia. Mchue mutai mwami aja. Wawula gamba chakoe. Chichoku musiba kaba saja avenja ono. Agabane mulikirao kumusiba kaba saja avenja ono. Mujia kunyizo mwami wange. Mujia kunyizo mwami wange. Asazemu introduction jitu alikoze. Mujia kunyizo mwami wange. Awangaya mujia kunyizo mwami wange. Asazemu introduction ya fe. Mulikirao kumusiba kaba saja batali wange. Bamita napija. Bwate wakozechi. Bwate wakonfamis. Nenga. Nabatanzi yabanyigira oba amukolachi oba yabamukolachi oba amukolachi yabanyigira nuzamunjira bigundi yakoze
yamutagize ngagamba abikoje ibyokumubuzanga ze Ahmed was your husband biki biki yabikoje yabikoje era muri playinze ngakiraga kwabantu bade bakoze ki bade basuse okumukola ki okumumusibako binagwera wa binakoma wa byebyo nenga yena pijja agamba mulekera okumusibako omusajja abasajja batali babe agamulekirawo ababikola ki babitambuza kubanga mujja kulemesa omwami we okumukola ki okumukolako okumukolya introduction mujja kunyiza omwami we yekyange yekyuse agamba temikole sawa enajijja esawa enajijja era omwami agenda kuba akola ki agenda kuba mulaga mu lwatu tujja kumutegeera fenna fenna wabula nti social media erekerawo okumusibako abasajja abatali babe kubanga abinyiza omwami we gwe yafuna omulungi we pinyiza omulungi we gwe yafuna nampijja Florence munanga ebyebyo emikolo ginaatera agamba mubeere bagumu emikolo essaawa enajija mukakane ndi mukufumba agamba mukakane nkyafumba njagala ngenda ova mufumbiro nga kyenfumbye kiri masavu nga kyenfumbye kiri kiriya nga kifumbye bulungi kibobedde wekiba kinyiibwa kitandise okuleeta butto nampijjayo bwatyo bakoze ki bwatyo bakakasiza bwatyo bwakonfaminze emikolo essaawa yonna yonna omwami alaga gyali omwami alaga gyali baaba nampijjirya abakyala abamu nga bo tebatimbatimba abantu baabwe ku mitimbagano nampijja agambe yo wuwe tajja kumutimba era tunaba tumulabeko tujja kumulabako mulundi gumu ku mukolo gwa kwanjula ogwa introduction si kumutimbatimba buli wamu nakubadde naloozi yayimba akayimba akutisimanga kipande kumutimbatimba ku billboard yagamba wange nedda sijja kumutimbatimba ku billboard nedda social media mwogera nnyo mwogera nnyo musokomoka omugambo musala omugambo agamba owange mujja mulabako gumu ate lwakuba bya mikolo nisinga tebali bya mikolo temwali mulabyeko musala ebigambo omukyala nampijja Florence omu ku bakyala abanyirira ebitiya abaako obwasi abaakanga amata munange kiraga omusajja amuyina niwankubadde abasinga bagamba nampijja lwaki tofumbirwa biki biki munange si buli muntu nti anaatimba owuwe si buli muntu nti bwaba musajja ng'alina omukazi alina kumutimba buli wamu eri abamu munnange nga buli omu alina enkola ye ey'enjawulo munange enkola tezifaanagana abasinga balaba raping atimbatimba bindeba buli wamu balowooza nti n'abala bonna bonna banne balina kutimba basajja buli wamu subscribe onyigene kadifa aliyo genews mbere bulungi mwera